Yes, ndikwana jafa balungi abasukulira ku mukutu gwa Wilson Mugaya official ababadde bambuza ngereki oba bintu kibye wetaga okutandika business ya stationery olwaleero nkikuleetedde ngenda kubanga nkuyitirayitiramu butya bw'osobola okutandika eno business ya stationery. Ebintu bye wetaga okutandika eno business biba bitono nnyo naye waliwo basics ezobu lino okusinziirako okulabika nti otandika eno business ya stationery. Ngayo bakugambye nti stationery ezimu ku business ezikola obulungi sente naddala nga eri mu kifo ekirungi. So tugenda kulaba biki bye weetaaga okuteeka mu nkola okulabika nti otandika business eno eya stationery. Stationery okutandika waliwo ebintu by'oteekeddwa ddala okulowoozaako nga tonnaba kubeera nti ekirowoozo okiteeka mu nkola gwe munnange awuliriza. So mikwano gyange mwenna gye musinziira okulaba mbaaniriza nnyo era ekisooka ku by'olina okuteeka mu nkola waliwo okubeera nti business eno togezaako n'ogiteeka mu kyalo wabula erina kubeera mu bibuga oba ebitundu ebiriraanye amasomero. Togezaako okutandika eno business n'ogiteera ddala mu kyalo awatali kintu kyonna activity yonna. So olina okubeera nga business eno giteeka mu butundu obukuzeekuzeemu. Kyakubiri, aba prominent customers abeno business bateekwa kubeera basomero. So olina okumakinga sure nti business eno ogiteeka awali amasomero amangi oba awali essomero oba awali abantu abangi eba egenda kukolera bulungi nnyo. So bw'ogiteeka awantu nga tewaliwo activities zekuusa ku bya stationery oba sente zo zigenda kusala. Ekirala kiki? Olina okubeera nga olina obumanyirivu naddala mu ekyo ky'ogenda okukola okugeza mu kompyuta kuba ebikwatagana ne stationery biri mu kompyuta. N'ekirala olina okubeera ne skills oba technical skills, si photocopy egenze egwe oweddemu inki ate n'oyita abamakanika ne bakulyako ezo sente. So you have to be technically skilled. Biki ebirala bye tuwetaaga okulabika nti tutandika eno business ya stationery? Ekisookera ddala tujja kwetaagayo kompyuta eno nkuyambako okulabika nti otypinga documents ez'enjawulo, otypingira abaana ebintu n'ebbaluwa eziba zeetaagisa kompyuta. Mu stationery ekyokubiri tujja kwetaaga photocopying machine. Eno photocopying machine eba egenda kuyamba okulabika nti ofotokopinga empapula oba okubisaamu empapula oba okwokesaamu empapula byonna biba bigenderamu ezo activities ez'essomero ssaako n'ebyo bitundu ebikulaakulanye. So fotokopiya nayo ya mugaso nnyo. Tujja kwetaagayo kye tuyita printer nga eno ye printing ebintu ebiba byotypize n'ebirala by'oyagala omuntu ng'akuleetedde. So mukwano gwange waliwo photocopiers endala nga ziberako printers naye okubeera sure waliwo oluzzi lwe zeekyanga. So olina okubeerawo ne backup ya printer yo ng'eri awo kiba kijja kukukolera bulungi nnyo eri nga yeekyanze. Tuba tujja kwetaaga binding machine eno ekozesebwa okubindinga obutabo n'empapula z'abaana abamu courseworks singa obanga okolera ku university courseworks ezo bazi bindingisa zino binding machine. So eyeba yeetaagisiza ddala okulabika nti business yo eya stationery ekola bulungi. Waliwo gye tuyita laminating machine oba laminator oba sealing machine eno ekozesebwa okulabika nti esealinga documents okuziteekako waterproof oba obuveera documents zireme kubanga oba certificates zireme kubanga ziyingiramu amazzi. Laminator nayo yeetaagisa. Kiki ekirala kye tuyetaagisa? Jjukira nkuwa ebintu bino nondamu ebikulu naye waliwo ebirala by'osobola okwongeramu nga ggwe kisizira ku bakasitoma kye baagala. Tugenda ku counter table. Waliwo zino table kwe bateeka kompyuta mw'oteeka kompyuta n'obeera nga ekifo kirabika bulungi ne kompyuta yo okubeera seefu. Zino kawunta ojja kufunayo bbiri. Emu oyinza ogituuzaako photocopying machine naddala nga obanga ofunye ka photocopying machine nga kampi osobola okutuuzaako okugenda printer wamu ne laminator ssaako ne binding machine. Tujja kwetaagayo entebe bbiri
emu iyo ya kutulako endala ya customer na dalanga mukola editing muwaka alino kuba nayo watula so si customer kuyimirira so tugenda kulaba biki ebirala byetuetaaga oko tujja kwongerako customer waiting chair eno bagwo bajja ka bench oba ogula ka bench oba ofunayo butebe bulala but oyina okubeera nga olina bakasitomer we balindira kwegamba obanga olina bangi basobole okubanga bali comfortable osobole okumaliriza abalala n'abalala bayingirewo babeere nti obakolako tujja kwetaagamu amadaala mu dduuka eryo oba mu eyo stationary mwogenda okuteeka ebitabo files mwogenda okuteeka buli kalonda yenna gwe beetaaga owa stationary mwogenda okuteeka rulers mwogenda okuteeka sets n'ebirala byonna ebikwatagana ne ku stationary byonna ebintu byebyetaaga stock mwogenda omutereka tujja kwetaagayo power backup bwobanga onookola business kwegamba nga mu Uganda Uganda yaffe tenatereera nnyo so olina okubeera sure nti olina backup y'amasannyalaze eyo tuba tujja kwetaagawo generator okugula generator nga ogimakinga n'amasannyalaze ebyuma byo gye bikozesa so sikugula ka generator nga tekasobola kukozesa yadde photocopying machine so stocks ki endala z'oba weetaaga okuteeka mu dduuka lyo tulinayo sets tulinayo ebitabo tulinayo ebintu ebirala bingi black books so bino byonna bwe bagenda nga bakusaba tulina staple wires zonna ebyo byonna oba ogenda kubyongera muganda wange mweno business ya stationery so nkuyitidde kumpimpi kulabika nti obeera shuwa ku biki ebyetaagisa mu business ya stationery rims zeetaagibwa abaana abagenda okuddayo ku ssomero choka ngoyo baba bamwetaaga ku masomero kifudde nkugambye nti olina business eno okubeera successful n'okubeera nga eri kumpi n'essomero bireme kubanga bikutawaanya envelopes salt tapes byonna ebyo biba byetaaga mu stationery sitaddeko miwendo lwa nsonga nti ebintu bino bigenda bikyukakyuka mbadde nkujjukiza biki byobulina okwetaaga mbeebaza nnyo mwebale nnyo goberera mukutu gwa Wilson Mugaya official please make a sure and subscribing oleme kusubwa videos endala inga zino waliwo ngeno video eyokutandika saluni y'abakazi biki byoyina okukola okulabika nti ofuna mu boda boda ogoberera mitenda ki okulabika nti olima ennyaanya mistakes ki aba restaurant ze bakola naddala nga tebamanyi mu business zaabwe waliwo ne videos endala nyingi just subscribe to our channel so that you cannot miss interesting videos like this one so mbebaza nnyo mwebale ddala katusikane mu video eddako bye bye tewebale abira ku subscribinga nkwagala nnyo bye bye.